tu webali wanja abantu wechikule icho sobera muguminkiza nyo mbulamu bwensena dale no struggle je tulimu tugena kuchaiwa abantu banji nyo tugena kuogererwa ibigambo binji nyo olimbega olimutemu yakuta bobi waini oyagala kola boti omusajja gundi bajja kuogerera neto ina goyogu ya nomu tegera sivya senyo no sanso kula toina goyogu ya mbulamu bwensena omuwala malaya ayambala kamini buluwa bake dala lyo linya mbulamu bwensena people they hate you ate wogwa ne bakwagala olukubanga ogudde Niba kusasira, kale bambi ngola bie, business yaliye kuteyo, mkwano, munange, omusajja gwafuna, yali malaya, munange mbaga yali nunji, lwaki omusajja mwenzi. Nenga bwe yali akuba embaga, banji tebanyu milonga kubi embaga. Bali baga nakukuba mayembo ofe, bali baga nakulogo ofe. Nebo ya kuchawa, katiba kusasira. Beba abantu, bali inga kawawa. Ndegena. So katimbega hili de, mwebele mbaganda bangi. Ino struggle je tulimu ogena kuchaiwa abantu banji mu nsimu bagena kuogerera ndegede so kakati tugene maso mbadde ngeza ko kunyonyola nti njagala kuongera okutegeeza abantu abalimu abawagira NRM ti NRM it is a party but NRM has a very bad leadership which is a military governing a military governance which is dictatorship. Eyo jibaita bad governance. Obukule mbeze obutafa ku bantu obwefako bokka. Kakati nga sinaba gena kathare nkusasira fulufiga bujamani bani bonna buli muntu agira NRM aja uzanti ajikolera. Njagala nyo kwa references. Chirungi nyo no musomesa mukirasi akuwa examples, references. Zoinzo kurelatinga ko. Ntegera Mustafa Mugisha sasa kula pa. So now listen to me. Ngena baza yo miaka je 8. Abasajja banji begatta ku President Museveni ayingire nsiko. Era mu 8 mwe 2 enaku zo mwezi nga 2 mu November batandika olutalo. Abasinga ne tumwegatta ko masao. Museveni bwatuka mu 85 nga amazo kuwamba yali mukwano gwa abanji era bwe yali ava mu nsiko yali asuubiza buli muntu nti we tuwamba ensi ensebera yaffe abantu banji batandika okuwamba ebizimbe abala bawamba amayumba abala bawamba amafaamu abala batwala amataka abala batwala ebintu bingi nyo. Kati mukumalo biediza. Mchenda mwe tano. President Museveni nala banti. Mulimu abantu aba ine bintu. Bataya gala. Abatari kulistie. Ukuna bikanga bafu na kubintu ebyo. Chenda mwe tano. President Museveni ya chizula. Chifanto kufa mchenda mwe tano. President Museveni ya chifuke ya domu kule mbezo mubinye. A dictator. Nti familia ya funo omululu. Neba chizula. Nti abasajia badi na umu nsiko. Abamu bafuna ebintu nga tebali na kufuna. Ngenda kuwa example. Selangalu wanga. Mumwe wana na ye. Mwe wana na selangalu wanga. Yali musajja mulungi. Selangalu wanga. Yada selangalu wanga. Selangalu wanga. Yada asigaza ekizimbe cha bonju. Eka wempe. Yada selangalu wanga. Yavamu bulamu wenseno. Nga Museveni ya mujeunga. Nga ye musajja gubaina okujawo. Abasajja yafalwa kuba Museveni. Selangalu wanga. Neba gonda gona, neba guwao, neba vao. Yabe fulida. Drago avude mbulamu wenseno. Ngabantumu muwana. Drago mukambwe. Drago ororo. Yafa mbulamu wenseno watana chafunye Museveni. Walugembe juko, omusirikale wa 40 okwegatta ku Museveni. Walugembe juko, omusirikale wa 40 Kasabanda. Abakola kuntegeka z'okuteesa obwakabaka budde mu Buganda. Ngali wamu ne tamale mirundi. Walugembe juko Kasabanda. Yasigaze dalali wa kapteni. N'okutambula mu kubo. Ngataina chafunye Museveni. Kasabanda. Ndeka bulungi nyo. Nkunyumbiza Museveni yani. Kubanga naliko ne Museveni munsiko. So I want to teach you something. Nti mchenda mwe tano nchidamu. Omusajja oyachuka.
Mchena mwe tano, President Museveni yachuka. Seranga luanga na afa, urukubanga Museveni. Nga sigaze chizimbe chimche tuwa beranga mwecha bonju. Eka wempe. Yachidja mchimu jako na achituwala juki nanti yali company ya ngato. Luachi seranga luanga yali afini chizimbe yetu. Nti Museveni yali abalimbye mu nsiko. Nti mwetuva mu nsiko, ense fuka ya fe. Akute airport ya kwata, akute radio kwata chizimbe chima chicho, akute national theater vera iyo. Baji abali excited nga bazo kuwambe nsi. Nejuki nanti ya Museveni, ne family ze. Abe nganda ze, bali na listi ya bintu bali betaga munsi. Era bali na listi ya abantu. Abali nga first priority. Ntiputu ingra mbuyinza gundi ya tuwala chino, gundi ya tuwala chino. Chofura banti ensi, baji wa mande baje diza. Tudeko kasabanda walugembe juko. Kasabanda walugembe juko. Bachi zula nti Museveni ya mwefulide. Bachi zula nti obaka baka mwefulide. Kasabanda walugembe juko ya vayo na atabala buli radio yoku mu Uganda. Agezeko babuli ya nti obaka baka buchamu. Siwebo obaka baka mbade munonya. Walugembe kasabanda. Bebala banga avudeyo kubuli daba ganda. Banda Uganda chitufu chili mu Uganda. Ne chili mu NRA. Kasabanda ya sengu wa mnyumba ye na kasero. Erema wega wa state ya use na kasero. Bamu sengu le na kasero. Bamu jaka wa sirikale. Bali ya makumi ya bili ngamba bili. Bona manyaga wenga manye. Mwalimu chiwana. Mwalimu mbale kati yafa. Mwalimu kasiri hivu na ya gene mbale yafuka mulimi. Chiwana li kati avuga taksi mpaka nkande. Mwalimu chiwanuka. Chiwanuka kuba buloka eka wempe. Besu kotibo na baba mtu wanako. Nima mulimba nti abana baddayo kusomero embalala okusomokola training. Echali kibazze embalala bongere okusoma babateke ku 6 magazine course basobola okugena militant okufuka ba militaries. Ndegera. Walugembe juko bamusengula mu nyumba ye nakasero. Bamuja mu nyumba ye nakasero yadde kawempe kuloko. Dafune nyumba kawempe kuloko. Welafunye kizimbe. E nyumba yo yali nungi nyonga inaoneka famo ka kente uyateke ente. Bayi ya no Buganda ngane kaguta kwa ali naone bamulemesa one bamusengulawo. Walugembe juko yagende namungona. Nabere namungona. Nina mungona government na igano musasulira yo. Walugembe juko nasenguka. Walugembe juko nave namungona. Nade wa Victoria na mugomu mbeja. Obuganda webuchi manya. Nti walugembe juko kasabanda. Manyina womu mbeja Victoria na muga. Abera wali echibuye waguru kutegula. Ngobuganda buga amante. Takali haba mbeja. Obuganda wagala dizai wagala dituwala. Nga Museveni agamante. Haba mbeja ngenda base ngula wawo. Victoria na muga nga alumba kaguta. Nga muga monsengula ota kutaka. Nga naruano lutatu tuwaruana. Era plani NRA ya ina plani yo kutunde takali yaba mbeja uo nechibu ye makindi wagulua wanawo. Baina plani yo kutunde kufira darakoli udu kutakali yaba mbeja wagulu. Baina plani yo kutunda uo basa walo kusengula yaba mbeja. Luachi ndikasa banda walo gembejuko. Bali bachitege deko nte alirated kuba mbeja. Ba Victoria na Mugaba ni abali yao. Oye Museveni. Mbaleti ya Museveni yani. Kuwanga Museveni lwacha akole bintu ebyo nti abasirikale abali bafunye mu kintu ekyo nga bavudde mu nsiko tebali ku list ye ya beneficiaries bali ku list ya those who were used who were manipulated abantu ali mu lutalo nga baloza bayine bigenderwa naye nga Museveni ayine ekigendwa kyo bakozesa ndi kabulungi nyo embozi emba wanya mujiulitiza. Zenvayo na mbao bugambo bangi mpola mpola. Habani bagama noma ni msaji ya kuta noma na ya kula bati. Nao ya kufa. Nao ya kufa. Mbaleti ya buino. Habana ba drago. Zenkuli dewa drago maka. Drago kuse mkajere genere wa gule makere mchikoni. Taina chia ina drago ya sigazari nya. Nengu gamati. Omusirikalo wa makumi ana. Okwe gata ku NRA, omusirikalo wa makumi ana, okwe gata, abasirikalo okwera makumi ana Museveni, nti aweziza abasirike makumi ana. Yali walugembe juko kasabanda. Obuganda gubwe gana, nti osimu ana wa Mutesa. Nenga mkunegotiating okuzo Obuganda,
ate Museveni yakosa walugembe kasa ka, mamene ka, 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 walugembe juko ne kasile gwanga ne tamane mirundi ne no mwami ali awo mulala kati obayafa waliwo mwami ali avuge motoke ali awo evuga mokaza yusi ali awo mwami ali awo na yafa ali musikale ndo za yafa bebamu kubaye kubakuba bayekomakoma okuzo obuganda nokugenda okukima kabaka emalaba okumuvuga mu motoka bamulete moteke na kasero ngatabana mtu walaba amunanika bajjana ye abo bonna bwe bamala okuleta kabaka baatuka mu kibuga Kampala nga kabaka taina hoteli wa kusula taina booking taina room taina nyumba taina wajajawe taina wasenga taina wantu wonna kabaka we yaina kusula nkuntidamu nti abasirikale abo Museveni be yayitamu okuzo bwa kabaka baino mutemwa omulamo go baino kufuna ku contribution jibali bakoledde Uganda ule bulungi nyo nkugamba nti ku bantu abakima kabaka emalaba okutuka sawa 12 n'ekitundu nga bavuga emmotoka ku 2 ne bayingira Kampala ne bajje nakasera wa lugembe juko ne badire nyumba ya lugembe juko ne bajifula olubiri lwa Buganda okujjawo kabaka ekiro kyato okumuvuga okumutu aleba munanika buli musirikale yakole chikolo echo eche dembe cho kuzoba kabaka mu Buganda bonna abamu bavu bazibu abamu tebali munsi abamu enyara etebamanyi no Buganda bwaba goba lwachi yakole chintu echo ngira basomesa nganjaka na abawagira enyara mbawulize bakasa ni kusasira abagenda baniigi na matako ngabi na munswa babuja manabo kila kumigo na roza kati afunye kumba agenda kweze mabega njagala ompulirize segera anda manda kunsa sokulaba oneka bulungi nyo mbabuli ame mbabuli ano si propaganda ndamu biteke mmuntu obigambe no mulala mumanyi lwachi musema ndasa kuva mbuyinza ye mundowoza ye tagala kuva mbuyinza ayagala mundu kuletera saranga lwanga bwachi zulu anti Museveni ayagala musengula mu kizimbe cha bonju yekobana nabamu abali ku majega mu 7 abasavi ngakati abali majega mu 7 besaga kuogera kubanga nyizo teko bulamu bwabwe matiga bekobana ne bakola ka meeting akatule wasaranga ruanga ku bonjwe kawempe ne batamanya nti bebagenda okutesaako mu 7 yali amazoko sa dragon nyanzi okujjo kubali codinga Dragon Nyanzi yali mbega wabanne ngakosebwa yoweri kakuta Museveni tovola bandi Dragon Nyanzi ye musirikale eka mu Uganda Museveni gwe yali awa respect gwe yali asinga okutya era senga Dragon Nyanzi abaddewo ne Museveni yali badde mbuyinza ndoze sawa zino haunde muja bitegera Dragon Nyanzi ye muntu atwalanga moto kanaku nakwata state house najisibako mugwa najikula yo gate nayingira labe Museveni nge mugano kuyingira ngakwata rujegere ngasiba ku gate ngajikula yo ngayingira mu state house ye Dragon Nyanzi basanze ku Central Vision ngaba kubempi ngayingira buyingizi ndika bulungi kakati Museveni yaina ngo kwera likirira okwa basirikale be yali asudde bali ngaba seronga lwanga bakasa banda walugembe juko bali banji abamba kya savinga bafulu omukisana tabatta kakati Bata ndiko beke ngira ya sindika Dragon Nyanzi. Na mgamba basaja wabatambulilemu. Chifanti Dragon Nyanzi yari ya mwagala nyo kubaya yari ya mwa information. Dragon Nyanzi nga agenda wa soronga luanga. Nga recording information. Nga agenda agamba mkaguta. Nti kaguta omanyi. Soronga luanga agenda kujambula mwense na agenda kuamba. Nga luwache soronga luanga akole ibintu ebyo. Nga soronga luanga mazo chitegea tika na kasaja kagena fuka ka dictator. Ndegera nga seru wanga lwanga amazo kumanyalikana kasajja ka Museveni kagena fuka ka dictator lwachi bava nako munsiko na yenge ebigendererwa byabwe Museveni yali yabivako mukyenda mu 5 nachuka nga buli serikali yali afunye mukiso kufuna ku nyumba nuju kumanda road kamocha ekororo atandiso zibambula nga na mafamu getaka atandiso kulagira ba commando bagende baje buli musirikale ina captain bani bajena abali ku farm ezo nga Museveni agena abasenda yabajjayo bamugambo waje wagamba Uganda usi ngenda jigabana na abana bangabero bulungi nti amulindeko
ngolatani sokuleta embozi zokulimba abasirikale ndi ebintu agenda bidi za abayindi ndi agala compensating abayindi akomiwa abayindi mu Uganda ngata abasirikale abagena mu nsiko tebalina kigendero kya kuzza abayindi mu Uganda. Ondegera abasirikale abagena mu nsiko tebayi na kindagano yonna diru ya kuzza abayindi mukyenda mu etaano mu 7 wachukira ngayagala okulimba abasirikale nti ebintu mbiddiza abayindi mba compensating kumbe ebintu atandiso bitundu obutunzi ebintu byonna yabiguza abayindi abaguzanga buguza ebintu byabayindi mu 7 yaddamu nayi baguza buguza mane yagenda ngatunda. Tufula ya sengula abantu wana wane kamo cha wana manjibaga abayindi. Ya sengula maa abantu. Natanga kutunde bizimbe ebyo. Nagende kolo. Nagenda bugoro wabi coffee marketing board. Nagenda nga sengula abantu wana. Nga agenda atunda butunzi buli kimu. Abasirikale ne bagamba nti oo. Onono gaya tuwe fulide. Olokuba nga azadde ku bwana. Aina no mukazi. Ono gai katimwana. Ono gai. Ensaji wambye. Nga basajja bategedde era mu 7 yalwana nnyo ndi from 1995 yatandika okweriminatinga amaje amaganda oli muganda nga bakujja maje oli muganda nga bakudimotinga chuva sergeant Kifulugunyu yafali kudali ya sergeant na bagamba sergeant Kifulugunyu yafa afuka kubuliri from 80s nswanga na swanga ndi Kifulugunyu era nga mukube mpimu gama afa na mfukide paka 90s nzina kuatanga briefcase ne mtu wala kuwa MCA ayimbira abana abatabe somero yajanga wakatata wange namuyigiriza gita okube bidongo ndikubaka tukuba wano ima ina jima ina F major kube bidongo yafaye fukira sergeant Furugunyu empale nzina zoza nga kumachane nzuka ne nzoza nezikara na yambala lwachi yali asigaza briefcase omuli endagano ze zera mazokola ne NRA ebintu bele papula byonna bibamu subiza briefcase ya bulak era sima ina niyo ba family chikachinzo jijayo boji kebera mulimu endagano za NRA ne sergeant Furugunyu mulimu amabalu wage ne seronga lwanga mulimu amabalu wage olugembe juko bandi bamwapite banji yali aterese ebyama mu 7 mu 95 yatandika kuba eliminatinga mu 7 nayo noneka 95 nga tegedde nti bana abantu bano bagala okuzza Obuganda n'ate mulimu abavudde abefula nze ndi muzukulu wa Muteesa ate bali maje ndi muzukulu wa Mwanga ate bali maje kabaka mwana wa Daudi Ochenge ate bali maje kabaka Simuganda ate bali maje nagamba yeye muli bazukulu ba bwakabaka n'abambula uniform kwe kugamba walugembe juko mu mwaka gwa 99 na agamba walugembe juko. Nti weyambule uniformu. Nkuo bwa kabaka. Kubanga kabaka tabera chi. Kabaka tabera. Yali chena munana ndoza. Chena musamu chena munana. Na muambula. Na mungama nti kabaka tabera wa maje. Njagala weyambule kombati. Nkuo bwa kabaka. Ndika bulu njinyo. Walugembe juko, bamwambula wa kapteni, nasigaza ekintu kimu. Yasigaze mundu satu zevana zomu nsiko, nasigaza nebo guluneti wabe ranga mnyumba, nasigaza nengoyeze, ne pistage, emu. Museveni wachizu ulanti, banabaganda basigaze mundu. Mayumba gawe, zituwa vana zomu nsiko, zituwa wambu wambi. Kuwanga basirikala aba wambe mundu mnsiko, bakirizu wango kusigala nazo. Ezaliza governmenti, zewa wamba mnsiko, zewa wambi na mudutalo. Basigalanga nazo abakulu abo kakati bwakimanya nti basigaze mundu yatandika okutuma military nga oba bera mbuya nga batuma military ye mbuya ngeja makago ngekuwamba nga bakujjake mundu boba oli makinde nga batuma military ye makinde boba oli bombo nga batuma esachinge buli musirikali yayina nge mundu bazitwala olo Museveni afuka dictator olo Museveni atandisa okususuma maje gavana go munsiko ageyambula ondegera olo Museveni afuka dictator agoba maje gavana go munsiko atandisa akute constitution ya 95 ataddemwe gwanga lya abanarwanda
okufuke gwanga mu Buganda omuntegera jemba twala muva kumboza propaganda zimabuli yakuzika guta ino andagera Museveni lwaki atukogera mu constitution ya 1995 atekemo abana Rwanda kuli obafule gwanga mukwate mpola nkoleza kasigala mbawe story nga sinaba kutuka kwaba abalooza tiba campaign manager ba presidential advisor obala buna chechi gendo batukako sharinga video yenu nendo okula buna gwe yita presidential advisor gwa yita sime ghetto president echigendo kutukako mulekera terera muntebe nkunyumize Museveni mu 95 yali amazo kwa sesinga nti abasajja abajjudde maje ga Uganda n'abakazi baganda Museveni yali amazo kwa sesinga mu 95 nti 80% ya maje gali nabo baganda kubanga maje gobote amaje ga amini bonna balinga banubi balinga badokolo abaganda tebayingira maje Museveni yateka abaganda maje nga abajeruwero abagamba okuzo bakabaka nti obota tuto bakabaka now 1995 after the accession nga mazo ku assessing the assessment nga mazo ku assessing nti bana abantu bano bagala Buganda kabaka muganda abaganda bakutte mundu banetolode nateka egwanga lya abana Rwanda mu constitution okufuuka egwanga mu Buganda mu Uganda lwaki akikola ekintu ekyo nga ye mwenyini akimanyi nti muna Rwanda agenda okusomba abana Rwanda okujja okuyingira amaje babere very loyal nga abagamba nti ensi twawamba mpambe muntegera jemba twala agenda okusomba abahima abalete bafuke gwanga erifuga Uganda egwanga lya abana Rwanda mu Uganda erifuga Uganda chakolebwa decho chakolebwa from 1995 tova the constitution was amended to include bana Rwanda as egwanga era from there buli muna Rwanda yene yalinga mu Uganda omunanda yene yayingiranga Uganda ya joininga nga amaje era amaje bobera muna Uganda ngoli muganda ojoininga LDU bobera ngoli muganda ngoli muna Uganda obera bombo mu barracks ondeka bulungi nyo ngoli kulya sergeant obali ya kopolo paka roweze emyaka nsanvu obera sergeant oba kopolo kakati walu wagendo kumbuza, ndigaba katumba wa mala balina ye. My friend, tutokeza no chibuza kuwangena kule tile bintu. Terera wo today, sharing a video nkusomese. Wala Uganda mweta kukusomese bindi. Wala gendo kanta, katumba wa mala nga wali. Nganze nkumbuza, dikasile guanga wali, acha savinga. Why are those people calling themselves retired? Why are those people Kasire Gwanga calling themselves retired? You don't understand. Kasire Gwanga was not serving in NRA as an army officer. Ngenda chikuleta nacho chitegere. Kasire Gwanga was a professional soldier trained in the United States of America already. Museveni asanga wa Kasire Gwanga mwegatako mute muve mu bino musoma mawulire mu bushenyi bali Kasire Gwanga Yasi yagweba Museveni nga mwebe gwanga lya America okukombo wayo weli kaguta Museveni asobola okumaliriza olutalo lwe chovola bantu mu Uganda yonna tewali nako lugenda kera kumacha Museveni akwata Kasire Gwanga Kasire Gwanga simu na Uganda nga mu kisubira Museveni tasobola mukola kintu kyonna tasobola musengula kutaka tasobola mugamba nti mwe tasoa muga amba chintu chona kubanga Kasire Gwanga tasavinga ngako president Yoweri Museveni nga musirikali wa Museveni Kasire Gwanga was an agent professional agent okuyamba Museveni muisa mu lutalo mu nsiko
asobola kutukiza bigenda bibyo kuambe gwanga mundegera kasire gwanga aliya yingira dance konga jali ngaye komando wo mutawana ayino kulaka kaguta mu 7 bamugambo musaje omukwata ko muyingire abamerika teri runaku na rumu kase ganga la gana gama Museveni tiku manyoko Museveni na demo echigambo. Taso wala kuogera. Amumanyi ndo omuntu gwaliko simu nansi Uganda. Omuntu gwaliko inazi life insurance. Omuntu gwaliko wansi ndala. Omuntu aine bitambula bya nsi ndala. Tainza na mumanyira. Oli komando. Yekasile gwanga. Kati gwayagala okumbuza. Ndibo gama nti Museveni yeri meneti nga baganda. Lwaki Katumba Wamala jali. Katumba ya Wamala. Yomu kubasajja abali benkwe abakiririza mudiri ya Museveni eyokuza Obuganda okujitambuza nga bajisayininga saagala jigenda mu kutabula Buganda abaganda muli bazibu mbabulide bintu bingi lembitegeera era abasajja abali mudiri eyo mwali mutamale mirundi mudiri yokuza Obuganda n'okufuna ebintu bebalina okufuna tamale mirundi Bwamalo kutetenkana n'okubula otulo okwebaka anonyeze mmotoka ne mmotoka yagenda kukima kabaka banonya nonye mmotoka ya yusi ogenda okuza Ssaabasajja kabaka tamale mirundi yagikolako ne kasire gwango okufuna mmotoka eyo nga baleeta omusajja oyo kudiru ya NRA n'obuganda bwali busigaddewo abasajja bakulukulu abakkiriza okulya mu nsi yabo olukwe Omusajja Katumba Wamala tavanga yo kuwakanya cha Buganda na cha NRA gwambuza rwa cha savinga ngate wa amani era Katumba Wamala luyageza ko kwetegula kubya byesije nageza ko kuwange yenyenya era manya kubesije chikuteyo nabange yenyenya ne gafuluma huyu akute Rwanda Katumba Wamala bamudimotinga namunja kuba amekomanda lwachi ndiye Muganda yali acha sigase chitibwa Kakati Museveni wachimanya, tu Musajja ono, na muwa ame komanda, na kola connection ni majegange, na berange Sudani ya majegange agamanyi, na berange Ethiopia majegamanyi, na berange Eritrea majegange agamanyi, na berange Rwanda majegange agamanyi, nbati nbati, katu huya furuma, chofula mandira Katumba Wamala, alia kwa atalia Rwanda. Katumba Wamala ogena kuinterview ya NBS, uli, amini ya WBS, okola interview yo, Katumba Wamala alimuambe nga alike mundu, okujo gamba wanda Uganda zinzembade siduka. Katumba Wamala, Yomu ne chigundu, electoral commission, yari wa electoral commission chigundu. Mewamu kubasajja Abaganda, abakkiriza okudiringana Museveni, okoze so Buganda obufu, okulimba Abaganda ntuzi zo Buganda. Chovola ba, tebasobola banye genya. Andika bulungi? Chovola ba, No government kabaka tayingira mu politics eyo ndagano ya 1995 nga kyebageza kokola bagana kabaka okusobola okwogera eri abantu be bemumala okukola endagaano eya 1995 kabaka tayingira mu politics abasirikale bangi bavanya abaganda bavaayo nnyo ne bagamba nti ono kabaka mufu mwana wa Daudi Ochenge kabaka wa Bulimba ondegede Nga mamazo kutegera, nti endagaano eno, eya 1995, emazo kuexcludinga, obwakabaka, okuba n'eddoboozi. Nga abasajja Abaganda mu kulwana, bali basuubira, nti obwakabaka bwe budda mu Buganda, bujja kubanga bwogerera ensi, Buganda. Era omukulembeze eggwanga, ajja so okukolagana n'Obuganda. Kubanga abantu bali baagala federo. Muntegera? Abantu ekyabalwanya bali baagala federal government. Era zezimu endagaano Museveni yakola n'aziteekako Museveni omukono ng'akkiriza nti akomyawo federal government. Ezo endagaano Museveni zezamujja mu nsiko omutuusa w'ali kati zaali za federal government okuzza Obwakabaka. Chukatia. Mbaletera.
Nina banyu mze story. Maze mbera umune sirikani ngaba na abantu wa na Uganda. Aba mwaba uli atepate gira. Neva dena ozo na mwenyampi. Banyaga mwenye kubikula ngama tu. Dienjo gira. Sine mba singo kutegira. Wabula. Nabagama learn to analyze things. Learn to analyze. Because bwenjo gira. Ngana woyo gira bisele bisinga. You won't understand. Bwe furamanyi. Wera bilaka yaka gama antia. Atua guluo mmanyi. Waluo mmanyi. So sit down. Listen, rewind to be able to analyze. Once you analyze, londa mbio lonzemu to be able to understand. Once you understand, you'll be able to preach the message. Mwandekera? Bichuka bitia. Bichuka webiti. Kasile gwanga. Tawakanya angakocha. Sorry. Kasile gwanga. Ya wakanya vio Buganda binji. Kasire gwanga obuganda agwagala nnyo ne kasire gwanga atulide ebyama bya buganda bingi wakati wa buganda ne NRA kubanga naye mwenyini endagaano ezo ze zamusobozesa okuyamba kaguta omuwanguzo olutalo ndi senga abaganda baganire ewaabwe ne batula Museveni yali tawamba kubanga luta maguzi Museveni abali mu kibaya babuza luta maguzi omusajja aluwa taliwo wano Nuhu muzita muzita tali uo. Luachi. Tia basaji abasinga. Bafiri liranga federo. Ono ya bagama nto ulea tuto waka baka. Museveni yomu kubali mulukwe. Ono kutuwa la seka baka mutesa. Kubange ngeri yoka Museveni jaino kuwamba kufuko mkule mbeze. Yari ya kukozinga utalu mu Uganda. Nga hita mu Buganda. Nga luanyi sabaganda. Museveni no bote. Bebatu wala seka baka mutesa. Olukwe mwenyini. Museveni walaba nga ubota koze nsobi. Yoku tuwa luwaka baka. Museveni naga machuwe de. Alali. Yuachono msa jari muntebe nga zeni prime minister. Biachibi nusume ndi defense. Bichibi kola chi. Biamba chi. Chiari anonya. Mwendekena. Ate. Nga sila kuleta basilikali makumi ana. Haba kula NRA. Haba gena be gata. Okukula NRA. Okweza basilikali makumi ana. Batali yoni yaba ntua makumi ana. Nga kuleta. Nti. Gwabadeta chimanyi. Mwabada asumira. Nti olimu nyivu nyonti. Nti obote ya yucha masilo. Obote ya goba Buganda. Gwabadeta chimanyi kankubulide. Nti by then. Museveni yali government yobote. Holida. Era Julius Nyerere. Bwamanya okutegeera olukwe. Nti akasajja kano kagenda kukozesa obote ensobi. Julius Nyerere akwata simu n'ajikuba. N'abalabula. N'abagamba akasajja ako mukegendereze. Naye obote yayina emputu. Obote yayina emputu. Obote ya inango okunyoma. Nga Museveni wanyoma chagulanyi. Buruwa munga mantuwaya. Kasaja kachagulanyi. Wali tudena kone mutesa ni mutedeze nsi. Nga kanti wayayi wa mugeto banyube anjaga. Na atamanyanti olugendo le ruta andise. Ngo obote wa yogera nganti. Wa munga mango obote kasaja kajeyo mutese. Nde kagene monsiko. Bamalotuka monsiko nzemboche mba kumeko omuliro. Karikika gende. Ngena kucha yone nsiko na ngena jocha kafireyo. Munga mbanga obote. Nganyoma akasajja ako kamula bakechi wala taka Museveni. Nanga nti akana ako kalaba kagezi. Kabade mu Tanzania ukaze kakola ko intelligence. Kabade kachi wala information wa Nyerere yukade kakola bwe kati. Ate Nyerere information na mazaji ziza. Olya Nyerere abalabudde. Nabaga nti akasajja ako muwedde kawedde. Kumba geno koza obote ensobi eyo ku kya masiro. Nga Museveni ategedde ndo kuchankalanya Uganda obuganda kuba yali Buganda by then ojichankalanya otya kwata kubwa kabaka bwa Buganda olabe tabu lwachi they are the majorities be bantu kabaka yakumanga bambo wa yakumanga bichi byali swords biso kati akumwa maje lwachi Museveni yachimanya tibana abasajja bakwatanga mafumu na protectinga kabaka Museveni alaba olutalo lwali masiro. Nala baba sasa jengi jebali merako. Ndika bulungi nyo.
Nagama ndo manabasa jobalaba. Aha. Kabaka kamutekeke mundu. Na mutekeke mundu. Kale nga sinema kutuka yu. Mkunyo nyoranti. Museve na jatia. Okwefula. No genanga eliminating ama je ama ganda. Omutu go ulianti mubiru jemusi. Na muonge Jennifer. Na mwagara. Chirangwa. Nakuya. Mbaaniwa. Na chito maje. Ogenanga abajamu. Abajamu luwachi. Atandiko bajamu from 1995, from 1997. Okutuke damu nkumi biri, paka natude. Agena abajamu. Luachi, abakubo wavu, abamende balu wala tabayamba, abalaraba wadobutua. Na maje, abanankole, abageza kukwe furenya abagala abaganda. Na webe njini abadimoti inga, abamende abajako ziranka, na abajamu maje, na abamomusala, na abavuaza, na ababaketaka, na abajake mundu, ne basigala ku zero. Chovula ba, nti, gundi, rijema. Museveni wankwenyo, mengandaba, Museveni wankwenyo. Museveni, ereche chimute chichia kwa na kurijema. Okuamba Rwanda, okuta vya alimana. Baine ndagano wakati wa rijema, Kagame, Kaguta, bali ya wantubasatu. Nga baine ndagano yokuamba Rwanda. Ngarijema ino kufuga. Afuke president we Rwanda. Museveni, yera liki ya rijema. Kwa ba ino wate buta kuwata gana Burundi. Nga Museveni, aina kuteka yuka game. Adekela. Museveni, na kolo rukwe. Ngaraba taina ngeje kura muri jema. Nga ino kutaka urujema. Chufanti, tege na kufaru na kuna lumu. Kukaka saba antu. Ndiri jema bambu manyi. Elaga na wari jema. Baja koma kufifana nyi. Failo za ari jema. Bazi ba. Omari ndagano za achi za NRA. Kati Museveni bwatu wakola okueliminating abantu bulala bo muntu ngagala musinza magezi ngakujjawo kugame tselanga ruanga ya lwala ne bamujjawo nkuletera kasabanda ali mu kibuga azunga abasajja ebo nabana mwebali gena mu parke nkadde tokana mu mpya gena mu parke nkadde mwebali bayine mbuto zikomeri bavuga taxi nenga nawo akwa de sore zaabwe nakuba ndi benage namba menya amanya ne nkubule sore zaabwe mune ba inzofuna obuzibu. Tovula ba, nkuletile chinti chichino. Ngana ba yigza wana Uganda. Museveni, chitungwe chali chimule mnyo kuamba Kampala. Aba singate mochimanyi. Kawempe, Museveni. Ate Museveni siya wamba ne Kampala jimuogerako. Abantu aba wamba Kampala walala nyo. Museveni tiyalina yomu kuamba Kampala. Tiyalina yomu kakuta Museveni was known there. Mumu imba Kampala muambe, nga tulimu Kampala wakati tulikuna sarodi, tuwa ingi deda kukuruma rodi, waliwe tuliku do winto ni wetu tude. Amaduka magale, nga fetu, magale nga tulinga abantu makumi ana, abali mchibuga abatu de wawo. Uganda usi nga mpambe wagule mundu jeziri national theater, beto rode, do winto ni, waso kukuambi wawo, UCBO naba jeto rode, Uganda usi yo, nawa, moza Kampala muambe. Mwaine miyake meka. Museventi ya riyo, abana abali mkampala, baine miyaka kumi na musanvu, 18, 19, 20 mugumu, 3, 15. Kaguta teyaliyo mu Kampala. Naye abasajja bonna abawamba Kampala, n'amadala goba jeno, goba gundi, lieutenant, gona, gabajibwako. Waliwo omusajja goba yitanga Captain Yunus. Owe maganjo. Sadi agade moge na kwa mwami yo. Na inizo wawa history muja kutia mumbuze ni nemi yake meka. Mwami yo gubaita Captain Yunus. Beba sadi awaso kere dalo kuingire chibuga Kampala. Ila baba ingira. Baba ingire sawa. Kumina bezole gugurao. Baba ingira sawa zadi. Sija kujira. Nzijukira onti walibu kutao. Baba ingira mu Santana. 4x4 ka Santana.
Baji ingiranga kulika basirikali mukaga. Nenga abana obo na bali 14, 15, 17. Na manyaga abago na tegamvanga mtu bulimwana yali kumoto keyo. Bonamba manyi. Kubanga fetuwa yambalanga kombati. Ngojambalanga sati ya buli jongo gena gula rumonde mwine eri wasota mbulo gena gula nyanya mkatale. Tuwa inanga vine bibi kama tu. Mpeo wabicheo mkube etonye. Tuwa bia tuzu ungo mchibuga. Nena babu ulida. Nti abasajja abo Kapteni Yunus wabuza abana be. Yafachi. Yafira wa. Oja kutie nseno gwaline Museveni sawa zino. Yafana gwawo. Kapteni Yunus. Yafana gwawo. Bebasajja abantu kwa mchibuga ni magama Museveni. Muzee tu ingide chiri alari. Ngatemucha ali sasineri mkampala. Na alioka janga ye wana tu wambie. Museveni tawa ambanga Kampala. Era Museveni, mumana wanda beyali nabo naba hima. Teku, batono nya abafa. Mkuwa lenduza ngaba satu wa meka. Abafa bali nga baganda. Museveni by then tia ina majema choli sime balanga abogasia. Era nolu swahili bajja tebalumanyi. Bajja nga tebalumanyi. Hulida. Era bobuza omusirikale yingira amajja 83, 84, 85, chabo olu swahili ajja kugamba nti olu swahili naluviga 98. Naluviga 97. Naluviga 93. Bajja bantu ba Luganda. Ndegede. Bajja bantu ba Luganda. Bajja bantu ba Lunankole. Bajja bantu ba Lunaruanda. Bajja bantu ba Luchiga. Ndegede ulunji. Katigwe alowoza. Ndione President Museveni. Katharine Nkusasira. Gumu na Uganda alidemu ensiyo lukwe. My friend, let me take you back. Kanzile kumulamu ambasomese. This is how it's going to happen. Zengala babu ulide hivi intu. Information is power. Sharing aka video ka downloading odeo kete gezo vuzene jaja wa kusinge miaka jaja wa mkento mwano na inevi gambo vya yogera jaja. Na umu sajio noroza chichi. Gagamba jaja wa u. Mwana kaka video kano. Omugambo wa mwita nomani ya gande omwana muveko. Kamula kaka jaka omusajja mugezi nyo my friend he knows. Nse sisoma bitabo sasoma. Seta gambozi haba jaja nariyo. Ilanze ne unyo Obuganda ya buke na kumacha nebunte kake nugu nebumpalana Obuganda. Muina yustore wa Obuganda kubango Obuganda. Abaganda wala bakabaka. Ngava munyonyi. Abaganda tewala bakabaka ngalete kwa. Temudanga wako kutuma nyilo kweri imba. Abaganda mwana bakabaka ngava munyonyi. Mwana leto omula angirira. Temwana bakabaka ngayingira Uganda. Nzene na bakabaka. Abantu wala bakabaka balinga batano mukaga musanvu. Nse nalaba saba sajia kabaka na demuwena mutemi nga ze. Mwabaganda berima mkabaka uuu de muku wenduru. Mwamulaba wano nga mazo kwa mbala masuti. Iwama sura Katumba ya Kayira. Oli mutufu. Ante Kayira ni nivagunde. Kayira mwela bidomo gira. Kebio kogira kobinji. Ononsonywa mkulu sura Katumba. Ononsonywa. Onegira. Ante Kayira ni wa Yunusu. Yali mbaya matubanji. Nyo amanya agamu na gira. Bila basajia mbali baya vuala bavu. Bali ye mbiyaro. Mese gira. Bio kogira kobinji. Bichimutu chua time. Ndegera. Mamula za checha sa Kayira. Ata mwana njuki za Kayira. Watu date Kayira na chomo. Echa vya sa Kayira. Ina wanagata wabi manji wabite Kayira. Kayira ya ino kufawo. Mukayira ya wamba Uganda, ya wamba Uganda. Mukayira ya ingi demba wambia Kampala. Kayira afuge Uganda. Omusaja mazo kuwamba chitubuga chona chitute. Katumuja tutia mubuyinza. Tumujemu tutia. Ya ina kufa. One history wali. Bajaja fayomu manye. Kwa taka video kanogeno buze kujaja au. Yemba demba gamba. Zengo batu wali baganda wawela makumi ya asatu. Abara baka waka. Wabu ganda.
Mumawoza nkabakajja kabakajja ngamulize mwamba za masuti bamulete mulimo zini mulabe nga ubo mukono nenga fetumanyi jali seno seno muna yagalanga amazima nze njababu ulira ebintu wano kubanze siti ya kufa ateli agena kunzita tebabalimba wa musive nagena kuva mu buyinza obasigale mu bakole kinze simanyi nganze wendi atine Kampala ngena kutambula nga Patrice Seungu atambula tali yo tatambula nga Bobi Wine chagula nyatambula nga tali yo mugane mwelimbo utasobola gena Kampala my friend ngena kulaba mama na tata atentambule ngena mu governance ne bidongo lakuba siri mu dongo nze ne muyimbye bidongo sitabi zina bintu byabavubuka gena kuzina bidongo nako wa domgongo gwafu na uliza information nene jenkuwa Gomuntu eyaita presidential advisor ayagala okutandika okwekalakasa ngogamba nti mu 70 yakutadde ku list guno mulama kuli kugwe gyenvudde eyo n'okujja nga nsomesa abantu. Let me remind you, let me warn you nti abaganda bawaayo ebyapa, abaganda bawaayo ennimiro, abaganda bawaayo ente zaabwe, abaganda bawaayo abaana ng'essuubi liri nti Museveni bwawamba bwati government agenda kuzo waka baka today ku democrat mu federal government kubanga bajajja fe bayagala nnyo federal government ti federal rule yali wabuli constituency buli muluka eddembe lyago okuba ne semateeka owaabwe no controlling economy yaabwe Museveni tasobola kuza federal because he does not want anyone to control the economy. Museveni must control the economy. Tayagala musaba walibyo we maganjo mwebuzeko mu economy yembo semba atembo economy imiri data sene mekeza avudemu woro mbate sende bwe sindikali wazikole bino bizi senkolechi economy yona ya Museveni eri mikono je mukazi we nabana be ne bakoddomi be ne baganda be family Katosa kwata economy na ajiza mu federal government. Oleka anda manidaku. Tasobola kwata federal government na ajibadiza mutadiko kwe controllinga. Mukuba ideas amwe, mukola passport applications mwina department ya mwe, musiwe mwina police ya mwe, mwiniwe muti, mukola we muti. No! Kubanga olwa majega ajja kubatega mutegera nga ne police tezimutegera nga ne bakomanda b'ekitundu ekyo tebamutegera Museveni. Kubanga bakomanda b'ebitundu ebyo bajja tandika okuwakanya ebikolo bya gavumenti ya Museveni. Mu polisi ye Kawempe tesala genda bwayise. Mu polisi ye Simanyi bw'ekoma bwayise. Polisi ye Nakawa tesala genda Kampala. Mu polisi ya Gundi yayagala amajenga gatuuka buli wamu polisi ng'etuuka wamu federal government ekitakikkiriza. Polisi zina boundaries. Polisi ya Kampala kugoba kuve Kampala paka semuto kwa iwe. Wuuu, ngejia kugoba. Ni wano polisi inaniwe komanti wetuka unogena mutaito lenda na bakuwa radio koro. Tuwayo wali moto kesaza weze mchitumbita mjugobe. Ni bakuwa gananga polisi. Ne banka zenyini, musefe neja kusobala kuba sente. Tajja kusobola kuwakanya kwa bana Uganda. Kwanga bana Uganda bajja kuba bali kimu kati atwaawuddemu. Olaba ero si chairman munankole. Nenga ayogera Oluganda agera nengera manyaga ye kibuka David. Muna Rwanda nenga manyago ye kagwa simanye kagwa Salongo. Muganda wawu nenga muna Rwanda. Ye chairman. Nobuza chairman amaze mu buyinze emyaka na lwaki. NRA mbadenge mubiro obululu kubanga savinga bo ta savinga mu abantu chovola Museveni is still insisting that I'm fighting for myself, I'm working for myself. Nebesije ekigambo ekyo kyamukwata by mistake achogera nyo timi I'm fighting for myself, which is true.
if you are fighting for yourself for kubera obulungi, what about the 40 million people who are suffering? Ngena kuleti na besiji. Oba kadde tu chaina. Ngena akadde 70 nina akadde ne kanabe wane sawa. Chaina ya akadde nina ndo zanga 30 minutes. Ngena kuleti na besiji. Suppose embaga ya wedde sharing a video embaga tena gwantandika nsumulura. Nsumulura, bena mpola. Besije ya ni mutalu wa Museveni. Nsumulura. Kano kwa katandika. Saka walimbe. Mugende ku internet musomebe. When did Besije join Museveni? What Kenya? The war 1980. Besije went back to Kenya. Then he come back. Oh, he made this. That. Wololo. That's about a cool yabiona. Njaka besi jajayo gira mazima kule hidi ya agamente. Mwena gena mwente Kenya. Echalichi ntuteo. Na ingeza kuno nya fundsi. Nusopalo koma o nyambe Museveni. Now I'm going to tell you right now. Ani besi jema utalu wa Museveni. Otegere. Temunde tila theory wa mweze saso. Mandiwa pitus. I don't know. Ze gotone tila theory wa ngena kubuli ya mazima. Ne besi jema ugambe mutamani ayogede. Ze besi jema tatawa. Mwagala nyo. I love besi jema too much. He's a very good comedian. A very good man. He's a patriotic. Adina nyo mutima. Gulio ugwa basajabe. Yes, it is true. Ne ate besije mwagala nyoko atuzigula amaso. Kwa sengati yali besije, singana kati Museveni achafuga. Besije is the one. If it was not besije, temali funye budde buroza ni Museveni asokuva mbuyinza. Besije woke up all the people. Chovandi obola abanakatemba bakayimbira, bukede banyani kemiza nye joba, ebonizi. Mujigire mwenye bintu bingi, wala filimu za Amerikezo, Arnold Schwarzenegger, Rambo, bichi. Bigire mwenye bintu bingi. Just only that people Ugandans, they can't understand what I'm talking about. But you should learn. You should appreciate besije. Thank you for waking up Ugandans. It's besije atuzukusa. Na zukusa chagulanyi. Chagulanyi na kama ntio. Nzakaza nyoko ono kankafura akadala. Chagulanyi chovula batendeleza besije. Acha mwagala. Ndekela. Simbule gali tugende. Besije yani mutalu wa Museveni. Besije ye andamani daku. Besije, ye MC nomani. Besije, ye Patrice Sewungu. Besije, ye diaspora member. Omuntu yenna ali mu diaspora. Terera nkuletere mbozi nkulumbalage who's Besije. Ngende wa babu ulide bintu mbitegere people. Kumwe kosu mtegere. Besije yaina akalimuke era Museveni kyasinga ngomuntu wala mawanga agebweru chalinga kola connection nibe andamani daku byagenda ngana sanga andamani daku na mugamba nze nina jimu nsobola kola pound 12 mu wiki omwaka nsobola kuba ne milioni paundi after deduction iyo namba nayo echo kubiri ninaba gymnastic abakora mu government naba boxer bali mu government aba member parliament aba amanyi those who can fund the struggle mundegera. Besije esigara ku mulimo gogwa ba doctor nakoloba doctor bwe nakoloba doctor nejukira by medical doctors babane send chemba government andamani daku ye nomani ye kabuye Boston abasajja abaludde mu Bulaya abaludde bweru ensi abakola sente ezegasa eziwera kuwanga mu 7 yali munaku ngataina chaina. Museveni yali munaku nga ina plan yo kulwanyisa obusajja nga ali mu kintu ne nga lacking funds. Kati Besije is one of the people who are the organized, who arranged the funders to fund Museveni okulwana olutalo lwe yalwana.
Tovula manti Museveni atia nyo abantu abali mu diaspora. Mutakira? Museveni achimanyi abantu abali mu diaspora basobola mujja mu buyinza okusinga abantu abali ku ground, because abantu abali ku ground they need funds. Abantu abali ku ground they need funds. Tofula abantu babajjo baberanga yoga bagama nti waye twetaka ku sente tutambule tugenda aluwa tugenda ekitugumu tugenda ejindi tugenda betaka sente zivawa ziva muffe abantu abalinga BSJ abali mawanga agebweru. Now BSJ walu abantu mutategera BSJ is the second president of Uganda. Mwagala chitegera muti ambabulire era mwagala kudayo ku YouTube mulabe video za za china na mwebili china na mweza tusome china na mwetano sime china na musambu mtuke mu 90s mulabe nga gwe soka ani aleta RC ezo bagundi RDC RC aba RDC zaba ani abaleta gwe gadi president. The government base the second president of Uganda. Now you won't understand, but let me try to elaborate in kusomese to teach you. Museveni afuge nsi ngali best ku ideas za BSJ. Ideas za BSJ, knowledge ya BSJ, Museveni jafugira ko Uganda kwa jitambuliza. Chovanto omuntu atongoza RCs, LCs ezo. RDC baani Dr. Kizza Besigye. Dr. Kizza Besigye mukutongoza yali amazo kuwamba Museveni. Kubanga abantu baba gombola bonna abantu baki bonna ba Besigye. Yeba plantinga yo. Era Besigye musoro gwafunye mu bantu muyitirivu nyo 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 nyo. Baba kuba masasi, baba gobye mugwa mu bidiba mutana bwa musoro omusoro nga gwa Besigye. Aba ero siba kutabavuka kubyalo baba CMP ngu baba jako sente. Sasule nkumi tano tukute. Sime kole baruwa ye charo. Sende bichi. Dere mwagala mbasomese bicho bamba buulidechi. Chufula mantibesi je. Buatandi kwa waka udi. Besije watandi kwa waka udi. Mbala ya tele chinchi nze, Dr. Kizza Besije muwanye chitibwa. Dr. Besije okubu saba na Uganda, ya chikola mubotanwa. Tichari chigendi rewache. E chigenda cha Dr. Kizza Besije, chari cha kumila ba na Uganda in fear. Mukutia. E chigendi cha Dr. Kizza Besije, chari cha kukumira bana Uganda mukutia. No kwa agaza bana Uganda government bajiwe chitiwa. Na atamanya. Nti alimu kuziku. Alimu kubulura. Emisaye mito. Ajibulura mubuzibe. Bwa amaso. Abazibula amaso. Era chofola ba. Nti. Mulindwa muonge. Yomu kubavubuka abali bagala okutandika okutamattama nagoba ku CBS chovola ba nti medi nsere ko sebuliba yatandika okutamattama ne batandika okumusiba makomera erich sadde chikatovu wama ye chigundu Electoral Commission katolu wama ye chigundu. Erangu gama, katolu wama ne mengo. Balika wana ango, sibeko sente. Njaka kumeja menye bintu wino tite mugu wangu. Habitega mubitegele. Nti, BSJ, aina shares mu mengo. Museveni, aina shares mu mengo. Familia Museveni, aina shares mu mengo. Ama Mambabazi aina shares mu mengo. Katumba Wamala
aina shares mu Mengo beba abasajja abakuuma ekyama nti amasiro gano tugafuda ebyobulambuzi olwokuba tugenda kudiza abantu bano bwakabaka nga abazungu bateka mu sente Mengo efuke ekyobulambuzi era ne basalini nga amasiro negagenda under UNESCO tovula nti Katumba Wamala akyali mu buyinza kubanga lwaki tawakanya Museveni, ameni besije, bamuteka yo, okuzanya akazanyo, besije, akazanyo nga wengkunyonyo nende akazanyo, kakumi na bana Uganda mufia, nti bajeyo, obadete kungudo, tubakubwa chiboko, badeya waka, bategeni ono musajja akuba. Bajeyo, obadete, tubapimiso wa basobola kulumba, batubakube kiboko, badeya waka, bategeni ono musajja akuba. So, it was just to capture your mind to cause fear in you nti tetsa kusala wandegeya yakala ngobala kanti ne wona baya no muntu omunene nga Dr. Kizza Besigye ono Museveni atukuba ne tuddayo yatusombanga ne mujja munayini ne wakuba emigo ne muddayo nabasomba ne mujja nabakuba emigo ne muddayo Nga nebeze omuzaya wakanga mugonvu. Okula kati omusajja akubye migo. Tegede. Era bana Uganda bandi nyo abali kubesije. Bali traumatized bayina fear. Ontegera. Gwedije biravu disigala yeyo. Oli mwana muto. Zina kugamba boja kupeja noma ni ngatoweza miaka atano. My friend, shut up. Goboja wano ngoli supporter wa Besigye. Shut up. Boja wano ngoli supporter wa Museveni. Shut up. Boja wano ngoli supporter wa Bobby Wine. Shut up. Nzemburi yaba na Uganda. Abagala okununula ensi yabwe. Mburi yaba na Uganda. Awe wadenti wetu kubaka lulu. Neka gana omusajja tumutwala. Lwachi. Because they learn from the information we share. Kati go shut up. Go jakuloza mba mluzi ngiti ono Besigye. Kubango olimu siru. Tochimenti nzengu kusingo kwa gala Besigye. Nalinko za kuvidia ya going up viral. Geno jukebele ku YouTube. Beli 2.6 million views. Ngandimu Amerika. Najikula ngankabila Besigye. Ngandabi ya da omusajja mamutwala. Omusajja mamukube migo jabwerele. Saka wambuta manya. Nakabanga nebuza. Lwacha zanyobu wechisiru. Lwacha omusajja omugamba tugera mukatemba atina omuyiro omuliro. Walibadde omuyiro omuliro guli electric. Noto omuyiro ate guno oguli nacho. Ogwokya amatako ne gugasanyawo. Kakati gwali wano ng'oteekamu emotional feelings kubesije olinga amatako ga Juma Seiko. Bubanga oli wano ng'oteekamu emotional feelings ku Bobby Wine olinga amatako ga Juma Seiko. Bobo oli wano ng'oteekamu emotional feelings ku Museveni olinga amatako ga Juma Seiko. Ne bubanga oteekamu emotional feelings ku lwa Uganda. Awo ndi nawe. Awo ndi nawe. Ne kubojja wano ng'oli mwagizi wa Kyagulanyi. Ngoli mwagizi wa Bobby wa Museveni. Ngoli mwagizi wa Besigye. Gweva ku page yango bataweza miaka 5. Kubanga ojabato ina chomanyi. Neo oli mwata anonkaga. Oinzo kumpabula. Neo banga tojiweza. Shut up. Shut up. Bwagende doko le blogozo kubanga oyagala Museveni akuseneza campaigni. Gende doko le blogozo kubanga Bobby Wine akuseneza campaigni. Gende doko le blogozo if you want to learn. Mubasajja abali realistic nganza abasajja bakubulya amazima abatayagala followership abatayagala likes zemburi abana Uganda sagala bukulembeze no I don't want tuloterero yige tuloterero yige bwatachika kasadi ndibesije aina shares mu Mengo gendo chinonyerezeko Aina waina 3%, aina waina 5%, aina ne waina 10%. Gendo ubuze. Anamana balalu. Andamani daku. Some Ugandans won't take it. Ata munange nkola nensobi.
comment ezimu sina kuzida mukubanga banyampi bali kuliba bakubuza abuzofe kumulamwa neze sifo kumulamwa nino obwongo njukira je natandikide je mvude newe nkomye ondegera so ngena kugamba nti abavubuka banji abafuna bad experience mu struggle ya besije abayine ndowoza nti kuchaguranye that such kind of experience is gonna return irabo bakugamba nti muzete musa kutwala mu 7 lwachi nti besije yalinga yo okuteka yo akazanyo katambule. Let me tell you something. Can I talk about a reference? I like to give references. I want you to relate. Nti. Njaga mudire tinge. Julius Malema is a true freedom fighter. Julius Malema achimanyi nti banabasajja bamulemesa okufuga. Nena ye ya nonya watu ulia bulungi abere independent. Nga aina okuva yo. Nga achimanyi nti omuntu abera kuba ANC Youth League leader. Abera president mu, abera second president. Nga bola bachagulanyi is just like a youth leader. ANC is the leading party. Kaso kemba somese. ANC, it's the leading part. Now, ANC has what we call ANC Youth League leader. Omuntu akuli abavubuka bonna. Aba African National Congress. Omuntu akulira abavubuka ba National Congress. African National Congress. ANC Youth League. Chitegeza. Abera mukulembeze. Era baba president bwavaawo. Basobola mukonsideringa as a president of the country. Wamu chitegera. ANC youth leader yadirira president wegwanga edamba. Yadirira ANC president. Babera ba president babiri. ANC vaku vice president. ANC youth leader ye yali Julius Malema kati pamba nayo galabagalo kuyiga mutedere mbabulire Malema yayiya akatiba konna konna okulwanagana ne ANC basobole okumugoba beba mugoba bamujjayo ne bamuzibula amaaso. Ndegera, nebabu zibula amaso. Wachegera, anda mandaku. Bamu jayo, nebabu zibula amaso. Na forminga chibaita Economical Freedom Party. Economical Freedom Party. Nga erwanyisa ANC ebere nga ekola ebyo abantu bibaba subiza baba subiza nti omuzungu tagenda kuddamu kufuga nenga ate Julius Malema alabu omuzungu wali ali mu economy era Julius Malema akoze chamanyi nnyo okulwanyisa government eno okulabika nga Yesu otinga na yate nga Julius Malema ayamba ANC okujiprotectinga from DA yabazungu amuntegera jema yabasomesa politics ebita politics bino sade kade tufule ba politician eka atino kusomesa gwanga Julius Malema is a shield ayamba ANC DA IFP zani obuteri nanya ANC kuje nkanya buwagizi owa kuje kusako mumanyi chovandi DA badebera ya kubiri kati EFF ebera ya kumeka ya kubiri kubanga Julius Malema alwanye nnyo okulabika nga akuba pate zonna ezinzo okwagala okwekusa okulinana ANC ebadde ya bazungu jibaita DA
Now, ye doctor kiza besije. Doctor kiza besije, ageze zako nyo. Okuwa pate zona, okuwa kudipi, ezali zisinga, ani, babi jamani vya besije, babita vya ani, Democratic Party, babita bichi, simaji, babita bata, vya besije, besije mitani ye. Pate ya besije vya ani ebyo. Abade ageza kwa nchi, ebya sima FDC, alwanye nyo, okuwa nchi FDC, ngari wamu ne DP, FDC egati wamu ne DP, jemuite ya Buganda, ngajikule mbeda si Muganda, gwe wamu ne DP, ya Buganda, ngajikule mbeda si Muganda, babade baluwana nyo, okula bikati President Museveni na asigala mubu yinza, ngabaluwa nyusa pate yuna, egezako, okulinana NRA NRM chovola banti dokita kiza besije achalumiriza nti nze twali yandeeta mukulwana ebyo okulwana bino ebyo byofuzi nze nja kuberawo nchalwana nerwanirira dokita kiza besije ageza konyo okubera nga defending HT walwanirira mu nsiko okulabika nti twali achijjawo kubanga that is his duty to defend his party. Kwa senga Dr. Kizza Besigye ava mu kintu. Naga mafu dise weddewo, naga bino biweddewo, nabisanyawo. Abera nnude gwanga. Ndegera. Ne Besigye tasobola kuvaawo. Tusobola kujawo Julius Malema. Tusobola. Ate faba ogize tuchimanyi. Nenda kuzayo nkubulile. FDC ya celebrate nze miaka jayo. Unakuluwa jyo. Chagulanyi asobola kuselebrate nga birthday. Najiteka mukampala au bawa. Najiteka wade kurubaga road au bawa. Na ateka waba ntunga bamba dobu kufira balu edi. Wede mugu ampuliriza. Babi Itungo. Baso bolo muo mulimu gona wantu wona. Nga government ya msekendi. Nza government ya genti Babi Itungo. Agende kuyu eni. Oba agende muwaudi wati. Baso government ya msefende so chikiriza. Obanga busabala beach tekirizibwa kola nga mafuta ga besi gakola obanga semako yokiro bagala jisenda nga besi jaine uwe mwali wulde ko ti Museveni agenda kutwala takali ya besi je mwali wulde ko ti government egamba besi ya betaka mwali wulde ko government egamba ti besi ya kula bwati tekisoboka sagala mwogera bingi komuledi wafetu mwagala besi je muna Uganda, besi je mulwandizi wa dembe, besi je ebere demu. Newa na Uganda, mwebere demu. Ule nsonga, tuino lutalo sematalo, dwe mulo oza mbutu alu wangu deda. Nga tetulu tuka kakakua ne half quarter ya aluo. Just because we get over excited, ate tutuagala mazima. We haven't reached even half quarter. Kubanga ama jebwe nkubuli that story jenina information from insiders. Mbadi sagala manja juku wala live yayo. Neka mba weko just a bit of briefing katono nyo. Nga faba ine mikwano maje. Atenga sibu nubu nkologo. Tune mikwano mpolisi. Abasaja wako ye Museveni. Njaga lo ulize bulungi. Era senga Ivan na nyumbo yo. Mwenze siti ya kuatula muntu. Senga Ivan na nyumba wade wa mazima nyo. Na wade mkubile simu eno ni kutani kuo kuogera wano na yogera mazima. Nemu nanga abantu wa mbati wa kuogera ibintu. Ngatenze siti ya kuogera. Abasajja abali maje, abali mu state security. Chibaita state security. Mikuano jafejimu. Jiko mfami ngate mkana ngeno manije vale. Mwana tuwaka atukubulile kechi intu. Umusajja o Bobi yali mbintu bilala nyo mwana. Majega li mbintu bilala nyo mwana. Yugana muli muzanyo mwana. Museveni plani yabiri mugumu ndala nyo ya jimadiri za da. No mubuza muzei plani cheyo.
Naka noma ni kankuli, msaji agena bata mwena, msaji agena bata. Msaji agena bata. Mpozi mfune, nsize zinaba nunula mawanga, maranyoga wanunula, msaji agena bata mwana. Fetuli mu intelligence, tupisiba no msaji. Nema naka saji kaina plani indala nyo. Ebintu ebyo, sumula kubiga amba chagulanyi. Ebintu ebyo, sumula kubiga amba, nsiri kane mbera na vyo. Nengante, abantu wa struggle bazibu. Bonoba gamba ebintu bilaka noma ni munyampi. Noma ni bwati. Fetu ina abasajja abali mu state abaine nyote myufu abaine bitoji abako mu 7. Families zitukubira amasimu naga muzeyi nkulabo walabula ku Facebook we wakubye. E babulire na ye. Abasajja bali bado bagamba munti mwana akasajja. Kaina plan ndala nyo. Mu 7 ina plan ndala nyeza bila abiri mugumuza kutta bantu ndala nyo. Yazita andika dobu kudeta do musamba tanso bato muku omu abata atanso kututa tumalawe miramba jita batanso kuzika abana wadi makomele bafu bidala nyo na ye what is the way forward ngojoko wa nabana yugana baloza batuwe ku Facebook batuwe re yugana netuwe gana netuwe na bichi mbotuwe angu demu 7 naba gambe when you're sensitizing people you give them plan B ate plan B ate plan B bobero jogera to jogera mukwekweka jogera nga chaguranye tuno musajja bagana mbuyinza tumutwala kaguddeyo tumutwala kaguddeyo kubanga basajja baba ogere ebintu kimumba buuza nabuzo musajja onna mubuuza nti mu 7 byali ajja ali munsiko Ochimenti wali wabanja bamu discouraging ambo musajja toke na malako na ye obota ine mundu obota yati toke na kola boti era basajja nete ya malako oli na seka naga muzeyi byoyogera byaggwa no mugama nedda muzeyi nange nkubuza Saddam Hussein bagamba yayina obusweru buluma abantu yayina obuuko buluma abantu yayina obuche bikola chi yayina bikola chi yayina bikola chi na ye ti agenda oli na gama no muzeyi njagade kubulya obulizi ndakasajja kano Muno kampulani ngila nga buchari. Kale na ye bigambo vyo. Tubizo alawa. Ubiuli liza. No gama ntie. Mzee vo gama nti kale. Tujakula bechidako. Tujakula bechidako. No mugaba tujamutu alanga kagudeo nti wa. Tujageza ako tulabe. Ne bigambo vyo mtu ubiuli liza. No biko achi. No biuli liza. Oli na kugama nti mzee. Aina pulani ndala nyo za kutaba. No mugana ye. Saddam teyazina. Mbadaga ne Museve ni mwenyini. Ya ina plani za kuta bantu. Asobolo kola chi. Okubate kamo fio kutisa tiso kusobo kuwa mbegwanga. Buyata ya pamala uo. Na gandhi kale muzei tunarawa. Kukaba na hebe ntube nobi tuwa langa. Yabi uliriza. Matikira. Matikira. Nosika kukola chi. Ngobi uliriza. Nekali no baganda bange. Nkede bukezi kula iveno. Na msa ya tumutu atali nyacho chitufu. Nenga mati, bana yugana nzea babule chinchichimu. Solidarity is the major key. Believe is the first key. Luno lutalo. Sidi wachagula nchagula ima mkwata kwa parliament tulumbe. No utaro wa muna Uganda omukiriza aina determination ali ready okole chetagisa ndega ulonji ndega ulonji So, ebigambo byange, somesa bien somesa, tukonye ulwe tukona, bwenjo gede kubesi je gwechirumye gendo ofe, bwenjo gede kuchagula nye gwechiruma gendo ofe, bwenjo gede kumuseve nye gwechirumye gendo ofe. Nenze ni muna Uganda, atayagala like, atayagala followership, atayagala shares, ni muna Uganda, omusajja akubulyaki, ayogera amazima. Temwagala mazima na ya mazima Diego. Chena musanvu kasiri sesatu empologoma yedembe. People power, our power, the voice for them people, wawaya.com.
Kakati, Catherine kusasira. Catherine kusasira. Soko deyo ewa Nantaba. Nantaba azaro mwana mukaguta. Otata wa mwana. Na ye, mwela kubule chinchili wechiti. Wama Bashiri, Sofi, weba likunji kuza Bashiri. Ngena kubule ya kata ni kusasira. Kata ni kusasira. Ogena kufuna na aba amaje. Ogena kufuna na aba amaje. Abakulu ba generali abali related ku Museveni abagenda kuzala mwa abana ogenda kufuna ba minister abagenda kweba kako katoli mu sente wakati gwe kasa ni kusaso kweba kako round ye moli mtu alugwa dola aba ina ebazikuwa abasajja ba minister mwe bali bako mtu alugwa dola kwanga bagala okumechama na ye I want to remind you they are going to use you as a puppet. Na bagamba bebe kuru kata ni msasete pacha alinya msasete ya usumali mwakana. Na bagamba wano. Na bagamba. Anaga noma naese propaganda. Noma naese oyo propaganda. Nimbabuza mufuni lao wabeda propaganda. Na bagamba bebe kuru. Kata ni msasete ya ne South Africa ne bebe kuru. Na bagamba anti. Intelligence riki nza maulide. Uva msasete ya usi. Tebacha asara wa Museveni. Mwalo uzambali imba. Kathari ni kusasira, ogena kufiru echitoneche choku imba. Ogena kuburuwa wosula. Kubanga Museveni, agenda kuta. Tagenda kukirizo sigale munsi, olensonga. Ogenda kuogera ngevi ama bioba doyo gera ngana ye. Bujamani, baya galo kendeza kumanyiga chagulanyi. Ngabalo ozansenga bujamani avayo na wagira chagulanyi. Mbuchagulanyi ajakubera wakabi. Nebatamani chagulanyi ya imiri dengo muntu omu. Bujamani wakuwa omulimu. Bujamani baku jeko omulimu ogwa wede. Olida. Na ye bagi ndo kwavu waza bujamani. Odemo kayumba ngalandrode ya gamba wale kato nsasude. Abana babone bone. Luachinku gambebi gambebi. Nti abasajja bakano. Basajiri meja, bakaputeni, bali ya mazinga nchima kukubo. Abaruwa nilia NC Uganda, nebajitu usawo. Bali wachiseka batunda mipira mikade. Bali wachiseka batunda mpanka za magari. Bali mukampala bavuga taxi. Batembeyi, nenga baina masasi maguru. Baina ebiso, obongo bwatabuka, amatute gacha ulira. Aba mwa masote gacharaba, Museveni taba manye. Kakati kwe kathari ni kusasira gwani. Furufiga manye na ze gwani. Bebe kuru gwani, nga netata watu dewa waka government temu manye. Bana Uganda, zendi MC noma ni soja. Atagenda kuvamu chagulanyi, atagenda kuvamu unsi yange. Atake na kufamba na Uganda banange. Paka umuli ziko umulambo kwangi. Nga mfude nikaguta anzise. Nebo atani bakaguta. Nchali muangazi nyo. Kuwanga nyo desigale miaka abiri mwetano. Neba se kubakaze miaka ana. Mukama achampa dobulamu. Mbade monsizi na ente mwezi ense zita manjibu na mbamu. Tezitu marao miaka abiri mwebili. Nchali muangazi. Mukama. Aba olu nako urunji, mpozi temwela bila ukua gila Doni Bahati, agena kubela yomu governor, mugende Doni Bahati, muagile muna Uganda munafe, kubanga sente, aziza mubantu. Mbagala nyo, mbele burunji, mukama wangaze chagulanyi muganda wange, mukama wawangaze, wangaze wana bamwe, bakade bamwe, tusisinkane na te, munse nsubize. Luli bolu, kubanga ne Roma, tebaji zimbira nako bidi. Bampita MC Nomani. Ataina chentia. Siva muna Uganda munange. Sikola lugambo lwachi siru. Siwa iriza. Sirimba. Segomba antinegombe choina. Nkola byange. Sivu mirida muntu. Nkola byange. Na ye.
Saba mukama aba sinka nyate mubili abili mugumu mbagala nnyo mwe kwase mukama tambula ne mukama Chinamu musanvu kasirisa satu empologoma yedembe people power our power the voice for them people wire.com mukama abankumire mbagala nnyo obere bulungi sharinga video eno natabaddewe mutukeko kale mbagala nnyo.